nabagambye olumbe lwa tteeka awo olwa hamafu lwe lwa tteeka awo essi lwa kulya bino byambe byemmanyi mbw ate kati tugenda amasowaani g'emmere bya tteeka KFC lwa silver plates oba okisegeera era kati wenjogera silver price simanyi oba nakomba kantu oba okisegeera abantu bangi nnyo ngemulaba motoka zitekuka okufa oba okisegeera motoka zitekuka nemuna ekyokulya simanyi nga naalya nze etambudde ebbanga lyonna naye simanyi oba naalya wano olumbe lwa tteeka awo essi lulabanga buli muntu agula kake buli muntu yeegulya kake ndiwona enjala ennuma okufa sana kinaakombyeko nzira muno nzira muli nga nkolaki ngaafunako okulya naye nga nelwekyo obuuyawo ngaalina eviki exclusive baga eyokufa kugambye olumbe lubi eno munda eno naye simanyi oba tunaalya ku kamere neyekyusiza buli bwamu oba okisegeera jiki omugezi adde mukwano gwange ennyo munnange okisegeera buli kimu ngaira woky olumbe lwtunenebantu bali batudde dda oba okisegeera bantu batudidda bangi nyinyinywekivunye naye nga njakwamba apulesi eziddako mu maaso awo edda nga maze okufunako endya bayibayi.